Mugamba mutya abali ku channel ya Faith wa Charity Charity YouTube channel ya Faith Embassy mugene maso na jega takolwa lero tegeye togere ku mwe ababera bagenza okuziika n'oluvannyuma ng'olina okuvaayo oddewo kusookera ddala bw'ogenda okuziika bw'omaliriza okuziika kikulu nnyo weiseeko akagogo nsubira ekyo kitegeera bulungi nnyo ekirala kikulu nnyo funa akeetango keiseeko mu ngalo wamu ne ku mubiri gwo oba akeeyiiyo obusinga okalaba w'oba ogenza okuziika kakwateko okeiseeko mu ngalo ekyo nakyo kijja kuba kikulu nnyo kyenjagadde okubeera nga mbabuulira bw'oba ogenza okuziika tugeze ogenze kuziika wammwe w'ogenda okuziika mu kuvaayo tebalina kuwerekera omuntu ava okuziika tebamuwerekera simanyi oba ekyo mbadde mukimanyi omuntu ava okuziika tebamuwerekera tugeze mumaliriza okuziika emmotoka mwagirese ku kkubo kati oyagala kuvaayo eno ogende gye walese emmotoka obeere ng'ogenda newabaawo omukwano gwo n'agamba kankuwerekereko ekyo nno kiba kya bulabe towerekera muntu ava kuziika n'oba wasuzeeyo n'omalayo ennaku nga bbiri oba ssatu n'eba wiiki naye ng'ekyabadde kikututte mu kyalo kuziika bw'oba ogenda tebakuwerekerako omuntu ono talina kwogera kugamba nti kankuwerekereko tebawerekera muntu ava kuziika waba atuusizza okugenda ng'alina by'agala omusitulirako gamba bugambi nsitulirako ntwayireko wali eri so si kumugamba nti jangu omperekereko ngende nfuna epiki ngende e Kampala ekyo kya bulabe tebawerekera muntu ava kuziika ate era n'ekisembayo tebasiibula bw'oba ova kuziika tosiibula nedda bw'oba osiibula omulo tegeeza obeera osiibula lumbe buli w'ogenda mu kyalo ng'ekikututteyo kuziika ekyo kikulu nnyo kitegeera ng'ekikututteyo kuziika bw'oba ovaayo tosiibula bano bw'ogenda kulekayo mu kyalo tugeze n'obagamba nti ngenze mweraba tujja kuba tuddamu tolina kukikola si kirungi kusiibula ng'obadde ova kuziika kyo nakyo njagadde mbeere nga mukimanya gw'otambula butambuzi omuntu ono ayinza okubuuza nti ogenda kuddayo ddi mubuulire nti ngenda kuddayo enkya oba ngenda kawungeezi ka leero kiba kimala ye abeera akitegedde tugeze oyinza okuba olina mukadde w'omukyalo ng'oyagala kumutegeeza nti ngenze jjajja oba ngenze maama tolina kukimugamba osobola okumugamba nti n'obudde bwonna nno ngenda nze obudde bwe butuuka obw'okugenda ng'olina ky'oyagala okumuwa oyagala kumuwayo kukasente genda okamukwase bukwasi omugambe nti maama oba jjajja kano kakubeeremu oba kasukaali kano kajja kuba kakuyambako toyongerako kirala gwe tambula ogende mukitegedde si kirungi kusiibula ng'obadde ova kuziika kyo nakyo njagadde mbeere nga mukitegeera ebintu ebyo mubeere nga mubitegeera kuba bikulu nnyo kyekyo kambaye WhatsApp namba yange osobola okumbuuza nja kwongera okunyonyola ku vidiyo eno WhatsApp namba yange eri 0777 8734 01 yeeyo WhatsApp namba yange mwe bali kubeera ku channel ya Faith wa Charity Charity YouTube channel ya Faith Embassy mugene maaso no jega takombere bulungi mweraba.